Sawa yona. Kano kawuli le bulungi. Sawa yona. Omuna Uganda wandigenda mova stay. Naba nona wakana roza. Ngena ata mova stay. Ngandi munsi yangi. Nkugambe sawa yona. Omuna Uganda wandigenda mova stay. Munsi yo. Obajo itensi yo. Sawa yona. Wandigenda mova stay. Abasajja banira. Bavudeyo ne bategeza. Waliwe ya somo devi ama biyawe. Neva tuwa somo devi ama. Katevi nadja. Oshekira. Waliwe chivaluwe chafurumi. Chava dekebi wandikebi enja uru. Chava dekemi wende jenja uru. Ngachiraga. Nti omuna Uganda katokufune endaga mtu. Ogenda kuwa weta gisemituari itano. Wamula singe banga libata deo. Lina guwako. Ngatofunye endaga mtu. Owanga lojizi zabuja. Ogenda sasurange mituari enena. Bulirunaku. Kali nono laba wambuza nchigenda kubera chichecho tugenda chikola tutia nkugambye ntino singo obudde bugwako nga toli new inzenda ga muntu yo ogenda kuba chikwetagisa emitwale ejeji ena buli lunako wabula okuri new inzenda ga muntu yo chikwetagisa emitwale eji etano atewe baya kugwako era nayo chikwetagisa emitwale eji etano mwa bantu abali mu nsize bweweyo ndi mwero period tutuja kuri new inzenda endega muntu zaffe nga temuliwo mwe chikwetagisa dola 10 dola 10 okuri new inzenda ga muntu yo so katombuza ngenda kubera nti mu overstay nga ndi mu Uganda obanga ndi mu na Uganda. Nechi nechitu chinakola chitia mazima darange chari ya abantu nalabeka video ngomuwala yepa dingi sanfufu chari ya abantu wabali mukariba wetu mukategore wetu nga yepa dingi sanfufu yepa dingi sasubi chari ya abantu wabali mukariba wetu abantu wabagenda funa matenda gamundu chari ya abantu wabali echimu nga bali echiwechi chimu emmere bafumba bali akusawa 10 nezi ne balance ngolunako oyo mtu oyagenda kujjawe mitwali 5 jagenda kufuna mwenda ga mtu echali ya abantu nga tebalina we basula oshegera nga ye wagwa omuntu oyagenda renewing atenda ga mtu bana Uganda bisere bisingo obunji tujjale tubagambe ebintu bino ne lwakuba nti fe byaffete mubyagala musinga kwagala simanya gravity avumye Bobby Wine simanya bano beyambudde onageze kutusawe chenyonyi ne bamugobayo mwagala nye ebyo olugambo gambe ebyo nze sigenda bagambe ebyo mwagala nye ebyo abasenga ne bakojja sigenda bagambe ebyo kubanga nze musibimanyi era sibirina omulimu gwanga guli gumu kwa update ya ku church genda maso gwanga lya Uganda kugambi ogenda kubera mu overstay singo na bulu emitwale eki ejiri new ingenda ga muntu yo oshegera oba si bono banga olebereddo kuri new ingenda ga muntu yo mu Uganda ogenda berera nga mu emitwale eji kale bo bagama tinno twasomo debi ama waliwe ya bechi wandiko na yi sente hizo zabade zikula chiku chiwandike echo sente hizo zabade zinonya kochi mwe mtu ulamu waline mtu nula mwela mwe muna Uganda solo kwa fording ya mituale tano abana Uganda katibanyo wana sukari abana Uganda katibanyo na masanyalaze abana Uganda katibanyo kuwele labana ebitu yonabi echanzi bulikadimu kona kafude omutu wakenda kwa fording ya mituale tano okuri new ingenda ga mtu ye imagine oji mituale tano jachi banaye futu wo musoro ngaba na Uganda naye akasinza kunyumira omuna Uganda agenda mu overstay mu gwangalie era nga bakwata ko webati ngatayina andaga muntu emitwalo bobogeze munaku nya ngabyaggwa ngoli munaku nya ze sended mekao mitwalo abiri mwemeka mitwalo 10 mekao soko mbalire muko osegera so ndi chine chintu oyizo chila bange ekyo muzanyo ne chintu chinene nyo eri banna Uganda abeyiyo bweyiya waliwo abantu nga bali mu abantu ba wansinga beyiya bweyiya tusobola basa ba mitwali 5 funa ndaga muntu atolaba bali bagabana ya bwerere era abantu abasinga obunji tebaji funa ndaga muntu naye nekati bwobala abala musinga ekintu kino kijja ne kiyita nga ddala buli muna Uganda wakuwa emitwalo 5 okufuna endaga muntu nga gwali ebweru w'amawanga oli wakuwa dola 10 ha gavumenti eno ng'ebegenda kubba sente nyingi ah ebegenda kukunganya sente mmeka na basembayo okukola population census nga tuli miliyoni 45 kati abantu beeyongeddeko n'abaali abaana abato mu biseera ebyo kati bakuze beetaga okufuna endaga muntu gwe kuba makafaananyi nga mu famiry mulimu abantu abawezezza emyaka 18 nga bonna balina okufuna endaga muntu naye nga bali 20 ewaka ze sente mmeka ezo gavumenti zegenda otwala
Zino sele wakila tuzi mbila mungudo. Na hika stabu biwaini ya jamu bintu bino. Ebintu bini yebi chuse mguangali ya Uganda. Simanyo wa wachikola kagene lile. Simanyo wa wachikola kulumi ya na Uganda. Simanyo wa wachikola rabi abu fuzi. Simanyo wa wanonya sente. Omanyi abasajja bali batufujiri ya sente. Abamu basaraune bayimirizamu. Bagala sente za kampeini. Bagala sente zaachi. Mubutufu chiri too much kumuna Uganda omunaku. Chiri too much kumuna Uganda wawansi. Omuntu ye na inefune nunchi. Asoro gama ya obobu sende sende. Mulimu abazi sobola. Mulimu nga utajana munyumi. To munyumiza. Agena kwa. Ne obo sabi abiri. Ne obo sabi milioni. Agena jiku watomunundi gumu. Ajisasule. Na yetu nuli na momu zadi. Achare meredua nukuzo mwana kusomeru. Ngari yala. Emili mutejita ambula bulichimuchi afa. Emili mujesibie. Omusabe mituare tanu. Arinyu wingenda gamuntu. Ha. Ajikuwe. Ajikuwe. Na yenga sebo. Overstay on na. Emituare eji. Ena. Jogendo kubango kulachi. Uliri la government. Wabula. Bagamba. Mubino, babi somo debu somo zi, ngatibanda maririza, chitekeza, jiwacha hizo kuwa we nchuka chuka, mubino bie nkugamba, oshegela, bacha asolo kwe kuwa mumu chifuba, nebasaza mubino, ebie miwendo just send, aba na Uganda tumuino tuwa services, za welele, katingezo, oshegela, ha, neba haba, wala batu asolo kuwa wala ba mubi aropadizi, banatu, ha, simaina, na yate kondo musoba zingaba, basi kabila dana mubu unji nyo, na yate, unosango muwala, ee padingi sesubi, mumulembe kuno, mweno generation jetulimu, 2024, ngomuwala adie mfufu, na ajisamu kafeira, ni ye padinga, ni, what kind of a government is this? Eh? Sometimes, mwizo gama, mwizo gama muno wali yao, tetuagara government, na ye, kati eno government ya chikachi, no sango muwala, mweno generation jetulimu, ngadi lefufu na ajisamuka mukavera, na ajepadi ingisa. Nina zoa funa padzi, ngadi government newe gama, padzi katuzijeke misoro, padzi padzi kumi etano, atisi zideku nusuru kumi. Nga mwini mutasoro jafo dinga, na gula padi, neka titabayo saa wenu, batuga na sasule inda gama untu, emetuwa halo emeka, emetuwa halo etano wedu, hey, hiyo mtu ya maro mwezi, takuwa tanga kumituale etano jawamu, naraji tele kangana ko, sewa jaje enda gamu utu kumituale etano. Ne government eno sente ya gala zaachi. Ya gala zaakarulu, ya gala zaachi. Banange, omunako omusabe mituale etano, kuunda gamu utu. Atoka memu nno, omunayu.